Essuula ey'okutaano. Muwulire kino mmwe bakabona, era muwulirize mmwe ennyumba ya Isirayiri, era mutege amatu mmwe ennyumba ya kabaka, kubanga omusango guno gwammwe. Kubanga mwabanga ekyambika e Mizupa, era ekitimba ekyasuulibwa ku Taboli. Era abajeemu bagenze nnyo wansi nga batta, naye nze ndi munenya w'abo bonna. Mmanyi Efulayimu, so ne Isirayiri tankisibwa. Kubanga kaakano, ayi Efulayimu, okoze eby'obwenzi, Isirayiri ayonoonese. Ebikolwa byabwe tebiibaganye kukyukira Katonda waabwe, kubanga omwoyo ogw'obwenzi guli mu bo, so tebamanyi Mukama. Era amalala ga Isirayiri gaba mujulirwa gy'ali mu maaso ge. Isirayiri ne Efulayimu kyebaliva beesittala mu butali butuukirivu bwabwe, era ne Yuda alyesittalira wamu nabo. Baligenda n'embuzi zaabwe n'ente zaabwe okunoonya Mukama, naye tebalimulaba. Abeeyawuddeko bakuusizza Mukama, kubanga bazadde abaana ab'amakiro. Kaakano omwezi ogwakaboneka gulibalya wamu n'ennimiro zaabwe. Mufuuwe eŋŋombe mu Gibeya n'ekkondeere mu Laama. Mulaye eŋŋoma e Besaveni nti, ennyuma wo, ayi Benyamini. Efulayimu alifuuka matongo ku lunaku olw'okunenyezebwako. Manyisizza mu bika bya Isirayiri ebyo ebitalirema kubaawo. Abakungu ba Yuda balinga abo abajjula akabonero k'ensalo. Ndifuka obusungu bwange kubo ng'amazzi. Efulayimu ajoogeddwa, abetenteddwa mu kusalirwa omusango, kubanga yakkiriza okutambula okugoberera ekiragiro. Kyenvudde mbeera eri Efulayimu ng'ennyenje, n'eri ennyumba ya Yuda ng'okuvunda. Efulayimu bwe yalaba endwadde ye, ne Yuda n'alaba ekiwundu kye, kale Efulayimu n'agenda eri Obwasuuli n'atumira kabaka Yalebu. Naye tayinza kubawonya, so talibavumula ekiwundu kyammwe. Kubanga ndiba eri Efulayimu ng'empologoma, era ng'empologoma ento eri ennyumba ya Yuda. Nze mwene nditaagula n'envaawo, nditwalira ddala, so tewaliba wa kuwonya. Ndigenda n'enzirayo mu kifo kyange okutuusa lwe balikkiriza okusobya kwabwe ne banoonya amaaso gange. Mu kubonyaabonyezebwa kwabwe mwe balinyiikirira okunnoonya.